Amyuka IGG Ane Muhaire n'abakungu ba government mu ofiisi balambudde ebitongole bya government ebyenjawulo mu disitulikiti y'Iganga ne Bugiri okulondoola enzirukanya y'emirimu n'obuweereza. Muhaire agamba nti okugenda mu bitundu bino yefunye okwemulugunya okuva mu bantu ba bulijjo ku bakozi ba government. Ono atuseeko mu bifo eby'enjawulo omuli n'amalwaliro. Oluvannyuma atuuzizza olukiiko lw'abakozi ba gavumenti mu kibuga ky'Iganga. Ono asinzidde eno n'alagira akulira eggwanika ly'Iganga municipality council central division okugoba ku mulimu oluvannyuma lw'okukizuula nti talina mpapula za buyigirize. Neakolera mumanya g'omulala talina mpapula naye bali awo bamubuzaabuza ebino yafa yona yakigwa yafuna myenda kati n'akolera mu mpapula z'omulala ate n'ateyongerayo kyasoosa ate yawandiika negamba mbu bamuleke. IGG has recommended, the Secretary of Government has recommended. We gave a direct, it wasn't just a recommendation, but we directed into bamujo nene batamujo just kwebuzabuza banga mpuli bagamba politicians. Akulira okulambula amasomero mu kibuga y'Iganga asimye omulimu ogukoleddwa era namusaba n'okugendako mu masomero. Process of fighting corruption in this country to begin with younger ones, so that by the time they are adults to our level, they have been inculcated with the values that are towards fighting corruption. Yomogezi ya ofisi ya kalisoliso wa government ategezeza nga bayimiriza akulira eddwaliro ly'e Bugiri General Hospital lwa kwebulankanya ku mirimu okukosa n'okubba omusaayi gwa government mu ddwaliro n'agutwala mu kalwaliro ke. Nabeera nga weeks bitaliwo naye bagenda okebera mu kitabo nga waliwo assignments mu kifo kye kyabadde akola. Kyokka ate nga badde takola. So kati ebyo byonna nebigamba nti nedda tulina omunoonyerezako era twamugambye asooke agenda atuule awummuleko tunoonyereze. Kubanga tumaze okunoonyereza tujja kumanya ekyokukola. Naye ekivuddeyo kiri nti waliwo ebintu bingi ebikoleraddwa mu maddwaliro, abantu babasaba ssente ate nga tebalina basaba ssente. Omusaayi bagutunda. Ivan Rubega yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.